Ku bbalaza ya wiiki eno twalaga emboozi abatuuze b'Emisenyi ekisangibwa mu ggombolola y'e Mabindo mu disitulikiti y'e Sembabule nga batwala omugagga enoku Kankunda emisinde mu mmotoka emyufu bweyali agenze ku ttaka lyakaayanira nabo. Embeera eno ewalirizza ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwa Pastor Caleb Tukaikiriza, RDC w'e Sembabule okutuuza olukiiko ku kyalo nga lwetabiddwamu n'omugagga ono. Omuduumizi wa poliisi e Sembabule, Ndawula David Wills asabye enjuyi zombi obutaddamu kulumbagana olw'okunoonyereza okugenda mu maaso. Olunaku ezitali za wala, tujja kukomawo, tujja kuyita gurupu gye twagala. RDC Tukaikiriza akuutidde abantu obutatwalira mateeka mu ngalo. Obanga oli akunyikiriza mujje mu kooti. Obanga twesiga RDC oba DPC, genda mu kooti. Omugagga Kankunda alaze obukakafu nti abatuuze bennyini be bamuguza kyokka abeewuunya okumwefuulira. Waliwo abasenza bali mu ttaka lyange era mbamanyi. Asabye yenna gwe yasibidde ekibanja nga tamusasula ng'asituke mu lukiiko kyokka mpaawo n'omwayimiridde. Bwemmanyi ntiwe wano oyita wano nze mpita wano tewansasula saakusasula bajje. Kansala Steven Kibudi yasabye Kankunda okukkiriza abeere n'abatuuze ku ttaka lye akomye n'okubasibisa. Zeyi Kankunda bw'abanga takkiriza kutusonyiyira wano abantu baffe tebabalonda ng'enseenene. Abantu bakitira balonda ng'enseene nga babateeka mu kkomera. Gezezaako gakyayimanga ne bampulira ne bakola ki naye sikyasobola. Abatuuze nabo basabye Kankunda okusonyiwagana ne bamutegeeza nti nabo bakimanyi nti ye nannyini ttaka wabula beetaaga bwenkanya. Titusaba tukulagane naawe era nja kukubuza okuva n'olwaleero. Tukusaba omanye nti tuli basenze bo naawe omanye nti gwe nannyini ttaka. Nowa Kintu yakusakidde ekkulire lino.